stage mbadde simanyi nti nno Maulana asinga Rain obuwanvu. Wano bw'olaba ng'ono ye muwanvu oba olwakuba ono mutonotono. Naye nsanyusa okubalaba ne ttiimu yonna nga bwe muzze nayo nga bwe nababuulidde ono Maama Saamu bansanyusa nnyo ne Taata Saamu nga akaayanira ennyama. Naye sikyamulaba Taata Saamu ne Nantume mumanyi bulungi yakakuba embaga ne Kaleero oli kwona Reboozi yazanyanga ng'omusirikale takkiriza muntu yenna kuyitawo. Byali binnyumira nnyo naye ono Reboozi ndowooza oba tekyaliyo. Naye nga mwebale kujja wano era nga bwe ŋŋambye mbeebaza emirimu. Obulamu buno bwe tuyitamu ffenna bulimu embeera nnyingi, ezimu ze zino okukoowa. Eyo mbeera ya bulamu. Buli omu yenna waali bw'aba ddala munyiikivu ateeka okukoowa. Ebinyiiza, obulamu tebuggwamu binyiiza. Oba mikwano gyo, oba baganda bo, oba b'okola nabo. Ebinyiiza, ebinyigiriza, ebireeta okukabiribwa. Okukabiribwa Maulana akumanyi. Okukabiribwa Nina Rose, mukyogera mu Lungereza stress. Omuganda kiyita kukabiribwa. Ebikunyigiriza ne bikuleetera okukabiribwa. Okwewunika, oluusi bakita depression. Okwewunika. Omuntu yali omusanyufu nga mumulaba ali awo takyategeerekeka, takyayagala kwogera, takyayagala kubeera n'abantu. Okwewunika, ezo embeera tuziyitamu. Okusoberwa. Tugambe nga bye mubadde mwogerako ebbula ly'emirimu. Omuntu ajja n'asoberwa. N'akola kino, n'akola kiri, asobeddwa. Okweraliikirira. Obwavu tebweraliikiriza, obulwadde bweraliikiriza. Ebintu bingi mukama wo bw'aba nga takwagala bulungi weeraliikirira. Nina Rose bwe yali mu kalulu yali yeeraliikirira. Okweraliikirira. Ezo embeera zitumalako eddembe. Embeera ezo n'endala zitumalako eddembe. Era omuntu bw'aziremeramu ayinza n'okulwala. Entunnunsi, pressure, entunnunsi, omutima, ensigo, sukaali, bireetebwa nnyo ezimu ku mbeera zino ze mbagambye. Oba bwe weeraliikirira omutima gukuba nnyo. Kati omutima bwe gukuba ennyo oluusi omusiwa. Kubanga entunnunsi emisiwa giba teginaanuuka. Ensigo ne zikola nnyo. Embeera evaamu okukabiribwa ereeta endwadde. Abantu ne balwalira ddala ne bagenda mu basawo. Oluusi embeera emweraliikiriza bw'eggwaawo ng'omuntu awona. N'olwekyo baakazannyiikirizi nga bano Maulana ne Rain n'abana abalala Kaleera ba mugaso nnyo kumpi ng'omufumbi w'emmere. Nze kambabuuza. Bw'otalya n'omala ennaku 7 ofa. Abakazi bawangaala okusinga ffe bwe baba tebalidde. Kubanga ebisambi byabwe bibamu amasavu n'obubina. Kati omubiri guba gulya ku masavu ago ne bawangaala okutusinga ffe twakapa. Tufa mangu abasajja nga tetulidde. Bya science si yiiya biyiiye. Leka kuntunuulira bw'otyo gwe njogeddeko science yennyini. Kale bw'obeera mu kukabiribwa okufaanana nga atalidde emmere oyinza okulwala era n'ofa. Era singa mwogera n'abasawo bajja babuulira nti okwewunika depression oba okukabiribwa stress bittira ddala abantu. N'abantu abamu abeetuga baba bali mu kwewunika baba mu kukabiribwa. Naye ffe wano mu Afrika tuba tulowooza baliko empewo gye bataatereeza. Tubyogera nnyo bwe tutyo. Kazannyiikirizi bw'akwerabiza ennaku, bw'akuggyako okukabiribwa oba okwewunika, afaananira ddala omuntu akuwadde emmere
awatali kuweebwa transport bambi ate bannamawulire tebaweebwa transport nti muze wano nti Mawulana alina shoka ŋŋendeyo ate ne bwe mubeerawo bambi ne tukola ebivulu ate era tetubajjukira bbawaayo kuba mupushinga nnyo bambi sho zaffe naye tetubajjukira kugamba nti abaana bano bateekayo nnyo ebintu byaffe kamuyite gundi mwokyeyo bambi tebookya kuba tutalina shoka teyakaggwa naye nsubirayo bannamawulire mwayogeddwa basabu natabasirire naye nga ndi musanyufu nnyo enze ndopyewa Katikkiro ne ŋŋamba nti abaana tebaagala kujjumbira byabuwangwa na nnono kulabya omumwa nga gukkirira wansi naye ngibadde ngenda kubakanga tokikola mukkirizawo wenyini ne Mawulana Kasozi Katikkiro watuuse ku Mawulana ono alina ensonga zayogedde agambye nti abakazi bammwe n'abaana bammwe mubawe obudde bungi ate mufeeyo eriko by'ebyokugobagana n'omukyala wuuyo mu lusuku wuuyo Katikkiro abiganye Mawulana Kasozi tanya ensonga ya Katikkiro eyo. Assalamu alaikum. Lwaki abantu bayagala okunyanja? Amanya Mawulana Kasozi twebaza ekitiibwa Katikkiro kuba nti yakkiriza ne tukyala tukiikako embuga si bwe mulundi ogusembyeyo tujja kuba nga tujja emirundi emirala era mubeere nga mutwetegereza nnyo ensonga zayogeddeko munnanga azitaanyiza bulungi zeezo naye tugenda kukwasaganyamu ezimu tulabe nga Obuganda budda ku ntiko n'olwensonga emukkirize mbanjulire Nina Rose Ugandan Property okuva Mawogola akanattu okiise embuga ensonga kigwe esinza okuleeta nze ensonga zibadde bbiri okusookera ddala yakubanja kosimiti emu y'omugenzi Honorable Nakimuli eyali ategeredde Kalamu eyokubiri kumulogera nti nande banzi ba gavumenti mu bumenyi bw'amateeka n'ebyo twalaba mu kalulu byali tebyetaagisa bwe tuba nga tulina akakiiko k'ebyokulonda ng'ate kiba kakatako okuba nga Munnayuganda afuna obwenkanya mu kalulu ensonga zange bbiri z'ensooso. In fact twerabidde okuloopookera olwakitattibwa ensonga eyo twerabidde gigamba Katikkiro naye tujja kujoogerako okerattibwe bannange mpozi ne menta okukakasa bannamawogola nti nkomawo 2023 okusingira ddala nga nsozi 2031 nkomawo nga nsoosowaliza ddala ensonga y'okukubiriza abavubuka okulima emmwanyi n'okulunda. Oweekitiibwa Katikkiro agenze n'agamba nti nno abannabutone mulina obuzibu ne relationship n'agamba nti mukweke abantu bammwe paka ku ssaawa eri nina bw'omu kubakwesa abantu aba tonnafuna muntu banyabo tuli basanyufu nnyo bannamawulire okubaako nammwe olunaku lwaleero nze ayimiridde mu maaso gammwe yenze sa Rain Omusoyisoyi n'omuteeketeeke Mawulana Kasozi ne omubatize kimala Katikkiro amuwadde ki Katikkiro akuwadde ki so n'olwensonga eyo basaba ne banyawo tuli wano olunaku lwaleero twazze tukiika embuga era omukolo gubadde mulungi tegubangawo tuzze ne tumiitinga Katikkiro wa Buganda Kabaka waffe ow'ebweru Mukuumaddamula era twogeddemu ng'ab'emikwano ng'ab'Oluganda bakati ng'abaluganda Nantuma ono abanga muganda we ng'abakulu n'abakulu so tubadde wano ne twogerako eri Katikkiro ne twanja ensonga zaffe biki bye tusanze mulimu gwaffe biki tunyigirizibwa tutya na butya Buganda bw'oyinza otukwatirako okubeera nga tutuma omulimu gwaffe tetukomyawo nga bannabyabufuzi ne tuloopa ensonga zaffe ze tulaba ezitatambula bulungi mu ggwanga Nina Rose atukiikiridde mu nsonga eziri political era azanjiza bulungi nnyo so tubadde so positive nga twanja ensonga eri Katikkiro wa Buganda so atukubiriza ebintu bingi ekisooka abavubuka bagambye muwase mulekeraawo okwebuzaabuza muwase ate ekyokubiri mulabirire bakyala bammwe mubawe essanyu nabo babawe eki nabawe essanyu nange wenkubiriza bannamawulire muwase mwe bakazi bammwe essanyu wabula kansembezaayo kati tubikweka tukyayivawa tubywa mu bisimula tagambye tukweke Katikkiro agamba tukweke relationship zaffe mpaka kaseera kali ng'oli lwedde okubanga okola ki era kati waffe muganda waffe ono Bruno Betty ebyamutuukako mwenna kati yeetunga ku nswakulumba mu Luganda bakiyita okwetunga ku nswakulumba mu Luzungu baga okukiringa ne ba big boys bayagala okukiringa ne ba big girls aba big nya
bagambye tukweke emmenta so kati tukweka tusanyusa abebbali tubatetere abemumaka ebisambi by'ente abaaya tubasanyusa Kati are you okay? I'm good. Don't you see that smartness? No, mwababiri. No, rain. Gwe n'omukyala. Tuli fine. Mwatwerera. So twagala bebaza mwena mwakanya kuzaaka mezi twakanya okumwaka sanvu tayogerako ebbiri twagala bebaza mwena okubebaza mwena bannabitone mwena baganda ffe abatuwerekeddeko okuja okukiika embuga n'ensonga zituzitaddeyo tusaba bannabitone bagambye guno mulimu so abadde bajereka bannabitone mu lwomulala n'omugerega mutusanyisa buzanyikiza mulimu era bwe tubayita mu bishows musasule mu Dr. Bonsanga ekitiibwa nga yankuwadde omulimu gwonna dokita nze aziwa ne mama Saamu kubanga tata Saamu tasobodde kubaawo nankubira essimu nange agenda ne mama Saamu oyo mukiike embuga lwabwe tuzze okondo nyanjudde tegedde Mama Saamu n'omugwantu tubayigwira essanyu mu kalulu kano balina wakalayira omuntu asobola